entambula y'ennyonyi omusuubuzi yavanga wano n'eddiiru ye n'agenda e China n'abagamba njagala munkolere amanda ng'oli wagateeka mu leediyo gamala ennaku eza ezasukka naye kati gamala n'essatu gabbiri omulala n'agenda eddiiru n'agamba nti wemuba mukola munkolere engatto ng'emala omwezi ogwa omugoka abayinza okubuuza nti katulu ate aba afunamu ate naye nti era ku ngulire omwezi ojja kuddayo ogula engatto endala biribe oyambalanga engatto okumala omwaka omulamba n'okwata n'ogwokubiri bwe tewalabanga omusomesa ng'atandika okukusomesa engatto ng'oli mu P3 n'ojja kutuuka mu P7 ng'engatto yemu gyakyayina tewabirabako ebyo kati China ekyo kyeyakola kyetugirayo abantu nti wotegeera amaanyi gano ekitonde kyetudisikasinga amaanyi nti lwaki kiba nti no gano amanda galiko erinnya lye limu naye gano ne gamala ennaku 3 ne gavumbera oba ne gavulula ate gano ne gamala wiiki. We are talking of energy. Kigeza ayina energy nyingi yalwawo yawangaala lasting. Ayina energy entono tagenda kuwangaala. Sikutegedde. Mu nsi tukolera ku energy. Buli kintu kyonna era tugamba nti energy is neither lost or wasted. Energy osobola ogikozesa gwe nolowooza nino kirabika ava exocelate negenda mu state endala okugeza osobola okuba n'amazzi mu kidomola yeba liquid n'ogakwata n'ogafumba oba tugamba ofumba gakunywa n'ofumba ebikopo nga 10 n'osigazaako nga 8 ebibiri ne bigenda awo mu bbanga as vapor but si lugakyali mazzi omulala n'akwata gano kati singa ogamba sina budde ate nowana ebiyenje biyinza okugwa mu mazzi gano oba ebiku oba ensiri n'ogakola n'ogateeka mu fridge tegagenda sigalayo nga gakulukuta gajja kukwata ice but it is still water, just states zezikola ki zezikyuka kati n'omubiri gw'ogutono guba guli n'omubiri we guli tusobola okukebera lero tugamba nti no sukaali akuluma singa oddayo ne weekolako tujja kuddamu okukebera nga ate state ogivuddemu nga bagamba luli twakebera nga twakupima nga olina sukaali leka tugenza okuddamu pima nga ali mu nnomo tolina buzibu bwonna oba tolina buzibu so bwe kityo bwekikola ki bwe kibeera kaakati energy era gye tulina esobola otuyamba y'amasavu energy yetuyamba etya nti omuntu omuwa ebintu ebirimu amasavu omubiri kye gukola kye tuyita ketone bodies nga kwotambulira mu kifo ky'otambulira ku glucose n'otambulira ku ezo ketone bodies era wozitambulirako ogenda okulaba ng'omubiri oguddaabiriza ate nga n'amaanyi ogakoze eki ogafunye olw'okuba glucose ono aleka ebintu bingi mu mubiri aleka obuvune bungi tuva nitutukise netugamba abantu bamukole ki bamuveeko bagira bamwewummuzaamu nga kyetwagala kwe kubataasa nti glucose aleka collateral damage nyingi yes tusobola omufunamu amaanyi energy naye damage gyaleka ki nene kane tugamba nti tewaliyo fuwero ndala omuntu gy'asobola okukozesa nga takoseddwa n'abeera nga obulamu bwe bubeera bulungi teriyo eyo fuwero nti gyeri nti ge masavu nga omuntu abitandika olumbiri nga gulwaningira ku ketones ekyenjawulo kyekiriwa ekyenjawulo nti otandika okulwaningira ku ketones ne baba bakusangamu kansa otandika omulinnya ku nfeete olukulwaningira ketones
kubanga zino cancer cells tezisobola kulwaningira, tezisobola kukola ki, tezisobola kukozesa, tezisobola kukozesa ki, tezisobola kukozesa fuel ene ya ketones. Obutofaali obuli faulty tebusobola kukozesa ketones. Kyekyenjawulo ekibeerawo. Okitegedde? Kibanga woonoletera omwana nga mulwadde n'omuteeraawo emimba, emimba togimanyi. Njawulira buwulizi. Gy'emiwogo. Kitegeera? Emimba gy'emiwogo nti senga ogiwa omwana nga mulwadde. Makyazi yandiyagadde ogira naye abatagikola ki? Abatagisobola kyekyamazima. Kati ne kino nti obutofaali buno bufuuse cancerous. Oba zituta cancerous cells. Tebusobola whatsoever the situation okozesa ketones. Kiba nti omuntu otumuzza ku masavu kuba nti mu byalya 70% masavu, protein ziri 20%, carbohydrates tukozesa complex zenva endiirwa. Kanso abamugoba lwaki nti ekyandadde kifiidinga kansa ennyo olwokuba nti obutofaali obuli cancerous bukozesa nnyo sukaali mungi, tuba tukigobye. Ogenda okukola nga omuntu gadaga nti omulwadde wa kansa ng'embeera eteredde. Ekyo kyekibeerawo ssebo. Kakati ate abantu ekyo bakitya nti gw'okanda kwerwanako omuntu akole ki? Atereere ng'ate ye takkiriza. Okitegeera? Okanda mulwanako omugamba omanyi kozesa kino ne kino ne kino nga ye takkiriza. Nti ye alabanga ggwe oba by'omugamba bigenda omutta. Kati abantu abo bawulira. Ntuddeyo ku ngero ze twatandikiddeko. Mu kusooka okutuusa ng'obwongo bw'abantu tubugudde. Ne bategeera nti nno ebintu bisoboka. Ne bategeera nti nno makyazi tulwala naye si tekirina kuba kitundu okuffe. Ekyokulwala. Abantu bantegedde nti nno tusobola okukyusa obulamu bwaffe okuyita mu bye tulya, okuyita mu bye tunywa. N'ekikwetaagisa okumanya ki ky'ogenda okukola. Wateekwa okubaawo kye tuyita transition. Nti omuntu aba abadde mwavu tayinza sigala mu mbeera z'abaddemu mpaka ku mwaka. Ate bw'asigala mu mbeera ezo ate mbw'asuubira okufuna obugagga. Wateekwa okubaawo transition nga olaba nti nno ekisaanyo kiba kyagala okubeera free, kibeere kya ddembe, kitambulire mu bbanga. Kiteekwa okukkiriza kigende mu kagundi, tukayita kakakuuni. Kiteekwa okukkiriza kibeeko we kyesibire okumala akabanga, kijjeko gano agagundi ago agajimbi agayokya abantu, kigende mu state endala ne mu state endala paka lwe kifuuka ekiwojjolo, oba what we call metamorphosis. Complete change. Era ekiwojjolo buli muntu akyagala. Era bw'okiraba nga kibuuka okiterawo n'omukono ekikola ki? Tosobola kuteerawo kisaanyi. Okitegeera? Kati omuntu aba ayagala okubeera omulamu ave ku kutiya z'amadagala. Ave ku recommendation ezitategeereka ze baakwata n'ebikwata. Ateekwa okukyusa. Kaabe professor, tewali shortcut. Etteeka ligamba you must change. And that is a universal process. One of the professors, what we meet senior, w'Abafalisaayo we yajja ekiro ng'awaanawaana Yesu mu Yokaana 3 mujja agenda musomewo. Abasinga Yesu mumanyiiko olunyiriri lumu Yokaana 3:16. Nti bw'atyo Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we buli muntu yenna amukkiriza abeere n'obulamu obutaggwaawo, atamukkiriza omusango gumaze okukola ki? Okumusinga. Nti kubanga ono tetuma mwana we okusalira ensi omusango. Naye ensi erokokere ku ki? Ku ye. Okulokoka kitegeeza kuwona, okulokoka kitegeeza kukyuka. Kati ensi yali eyonoonese bino byonna byowulira abantu kuttiŋŋana, kukola kikubagana, abantu kukola birwadde ate birwaze balwadde birwaze bantu bannaabwe ate bo bafunemu ssente.
kati ezo zonna z'oli entale za pharmaceutical biki byonna ebyo Katonda yali tatonze ensi ebeere bwetu, waliwo ebintu ebyakola ki ebyagwawo. Naye profesa omu oba osini omu wagenda alabe kiki Yesu biki byakola. Olwamala okweyanjula amubuuziza nako namugamba naye tukuwulire ettutumu byokola bino tuli muntu wa bulijjo wava eri Katonda. Yajja na kiro. Yesu n'amugamba nti byonna by'oŋŋambye mbiwulidde, naye you must be born again. Ati yamugamba nti olina okuba omufalisaayo, kwera yali akimanyi nti muki mufalisaayo. Yamugamba nti olina okuba munnaddiini, era yali akimanyi nti muki munnaddiini. Naye ebyo byali tebisobola mumukyusa. Kati ne wano mu byobulamu oteekwa okukkiriza ove mu comfort zone gy'obaddemu ey'obwa profesa, ey'obwa dokita, ey'obwa engineer. Ove mu comfort zone gy'obaddemu bate baatugamba enniimu zikozza. Nomubuuza nti enniimu mmeka ezikozza? Nti ffe baatugamba omujaaja gusiruwaza, ffe baatugamba omujaaja gwerabiza, baatugamba n'omugamba omujaaja aki ogwerabiza. Ati baatugamba pressure tewona, kasi tuteekwa okuvamu eyo comfort zone zitasikoola. Abasinga nti era ateekako kiri nti baatugamba, kiringa abamu bwe bagamba nti baatugamba nti kyayisubi, simanyi mbu omuntu bwamunywa bagamba alwala nkaka, alwala kiki enkaka, baatugamba alwaza enkaka, naye nga kyali kituufu. Era nze kwe ndikwatako oyo omuntu oyo gwe baatugamba oyo kwe ndimukwatako tujja kwekwata amataayi, kubanga awudiisizza ensi yonna yonna. Mbadde njogerako ne mukwano gwange naga naye bino by'otuyigiriza natandise okunywa akaniimu, olise basifunye kaniimu nywa akacungwa, nagamba naye tekantwale kaakabina, naasigaza akabina. Anti kati dokita eyo endowooza kati abasinga gye balina, ate kati endowooza erinnyo mu bugundi mu bakyala. Nanga agamba nti bwe nanywa akaniimu nze akabina kange kaveeko, omwami tankyawe, sigenda sigaza kabina. Era eyo endowooza kati eri mu bakyala. Oyo n'agamba nti simanyi entangawuzi bw'oginywa simanyi ekaza. Okitegedde? Naye ng'ensonga okitegedde. Naye obiwulira buwulizi jasibwa mu bantu. Baatugamba yaleese obuzibu. Kiki kye bagambye nti naye kakatulwo abantu bafaayo obudde obinoonyerezaako, teri abinoonyereza. Banyweza kino ky'abaani? Baatugamba. Kati baatugamba abantu batufuddeko, bajjaga nti muneeyo omukulu afudde kansa. Mukama bw'atyo wayagadde, nedda. Mukama temumuteeka mu bintu byammwe bya butamanyi. Katonda tadiringa na ignorance. Kutambulira ku kiri kujja baatugamba ekya ignorance. Era twabasomera wano olunyiriri nti si buli muntu afa nti omuntu nti afudde leero mmeka mukaaga. Leero kati waliyo abantu abali awo mu ddiiro, abantu bali mu kkungubaga, abafudde olwaleero nga bo tebalwalwa butamanya ng'ekiseera kyabwe tekinnabakuba nga balina kufa mu 2 nga 3. Kati babasaga nti inna lillahi Allah bwatu bwakoze nedda. Mukama bwatu bwayagadde, nedda si bwayagadde. Ignorance yo butamanya. Ate obutamanya bannaffe bali balandifrendi bagamba tebukugisaako musango. Senga nzija nenkutema ejjambya nenkutemako omutwe because I'm ignorant, tekigana musango kubeereyo guteekayo mu kkooti. They will prosecute me. Makyazinga sikola ki? Simanyi. Obutamanya tebukugisaako musango. Kati oba olina kulwana okulaba nti nno ova mu butamanya, because obutamanya kiri very expensive, kya buseere nnyo. Omusajja omu ayitibwa Socrates yagamba nti azudde ebintu ku nsi 2, ekimu nga kirungi, ekimu nga kibi nnyo. Ekibi kye yazuula bwe butamanya. Omulatini kyayita ignorancia. Waliwo omuntu era alumwa sukaali lwa butamanya nga sukaali amulumye omwaka ogwasooka, ogwokubiri, ogwokusatu, gwakuna, gwakutaano, gwamukaaga, gwa 10 edikedi. Era ng'akola buli kyonna dokita we kyamugamba, naye nga ignorance ye mutawaanya.
nina jo mukyala badde jo oba ku jo badde lwakumaga jo tero lwakukaga Saturday lwali lwakutaano Friday nina namusanze awo katale ngaddidde ebigere abinyise mu baafu mukwano gwange nnyo mukwano gwange tera okusaaga naye nemubuuza kiki kyokola nanga munaali ebigere bino mba naakatambulako bweti nebijamuka ninga gwe batadde obuliro mu bigere kati nemugamba infact nayegadde namugambye nti owuliriza OPFM nangamba njiwuliriza era n'omusawo oyo mumanyi naye ndi kusonda maanyi kubanga nzijjayoko naye nga distance okuva wali okimanyi nti awo wanusunga 5 dokita si wala wano mu katale ogamba wano mu lubasi badde ngenzi wano badde banyo ogamba mu main market badde ngenzi wano mu katale akalonga akokulubasi nebino badde njagadde oyetaaga kakatula kibo naye nga ekimusumbuwa kirabika goni menopause. Yes, kakati ekyo nakyo byose n'okireeta nga tumaliriza kuba njagala tutaaba amasimu. Abantu gye baliko okuvaamu resonance ne bava mu comfort zone oba gye banaayanguya the earlier the better. Abalala ekibattanga ojje kuba aba ignorance bugayaavu resonance kati oyo resonance y'emutta wakati okuva ku lubasi okujja wano kitwala eddakiika Dr. Sal waliwo endwadde eziruma abakyala naye nga zibaluma lwabukola ki lwabutamanya ate abamu nga bagendera kubiri mbu ate ekigambo mbu abantu bakiwulirize ekigambo mbu si fact waliwo kita fact ne fiction mbu it is a fiction, it is not a fact. Era guli musajja munamawulire oli musajja akoze ku radio singa munamawulire jana agamba batugambye embu agamawulire ogateeka wano kumpewo munamawulire bali tulinga ndi wano ku scene omusajja bamukubye essasi era amukubye essasi adduse bamukutte asala ensalo ya Rwanda fact atawa polisi tenabakola fact. So mbu si fakti mbu kitegeeza omuntu aba abuusabuusa batugambye embu oba kitegeeza twabiwuliddeeyo tali sure kati ffe tujje ntuba ntukuwa ekintu ekiri conksure ekintu ekiri approved nti research zifulumye from universities and universities zonna zemutenda amaanyi Harvard, Princeton ani nga ziraga you can reverse diabetes type 2 asobola okumureverse nga naddeyo n'abeera mu nnomo. You can reverse cancer, you can reverse heart disease, endwadde z'omutima. Tewetaaga kuteeka mu buvaluvu biri ebyedda osobola okiriverse ng'ogenda kukozesa kino ne kino ne kino. Bwali bukola dokita bwali bukolera abantu tebukola bumala ne buddamu ne n'ozibikira omwana oddamu n'ozibikira. So kabaka painkiller omuntu batomuyambye. Dokita twagala tujjeyo ebintu omanyi nabula nina ebintu binawuliranga simanyi bonna aba radio oba nobaali babiwulira batugambanga nti abantu babatwala India eyo nebagenda nebateeka mu gundi emitima gy'embizi simanyi kati nange nali biwulira gawuliza nebagamba nti bamututte India batugambanga nti omuntu bamutwala India eyo babatwalanga India nebabakyusa gundi emitima era ngaomutima bamuteekamu gwaki gwambizi. Kati ekyo ngambye tife twakulanga tukola ki tukiwulira buwulizi era nti ezo myths twatulina ozijjawo kakati tebamuteekangamu ekyo balina buvaluvu bateekamu ne bukuyambako okulaba nti nno omutima guno kituyita pacemaker pace kwegukolera ebintu byagwo kubanga omugaso gwagwo twagiyiga wano nti bomba yaffe ekuba omusaayi okwetola omubiri gwo gwonna omusenga mwemutambulira ebirungo n'empewo ey'obulamu kubanga bw'otaba na mpewo ya bulamu ofa mu kaseera katini ate bw'otaba n'amazzi era nawe ofa mu kaseera kati twalaba nti mu byokwega byaffe tuzze nga tuyiga nti emmere erina namba 3 mu bintu eby'omugaso. Empewo yeesooka
ne kuddako amazzi emmere enamba 3 naye okimanyi nti abantu priority bagiwa mmere omuntu asobola okusiibawo nga tanywedde wadde akagiraasi k'amazzi omuntu asobola okusiibawo nga asampola ng'alinga oxygen gwe bamuguza obuki so nga tino yandibadde akozesa mu bungi amazzi naki ne oxygen kati olwokuba nti bino n'abantu tebabimanyi z'endwadde z'olaba eziri rampanti nti otunulira nti amalwaliro mangi abeeyita badokitaazi bangi naye ng'endwadde zo zirinnya buki olina kaavu y'endwadde olina statistics zikusuula eddalu tomanyi nga ku byogeddeko eri abantu bebajje ne batwala mu guuni mu malwaliro ne batamuwa bujjanjabi bulyawo naye dokita olumutuukako wat niwaba nga tanaba mukwatanagamba byemuteeka wali mu guuni okumuwa ekitanda okuwumula obulungi n'okufuna empewo ennungi omuntu n'atereera era nagamba n'okugamba nti dokita tanaba yadde kumpaako kubujjanjabi wadde naako okuva lwenazze tanaba kumpaako yadde kakerenda naye mpulira nga waliwo enjawulo ate ekirala ekisinza okutta abantu tutaka abantu era mu bintu ebyokusaaga ye bureaucracy kikyotegeeza nti omuntu atuuka nga bakimendera nti mulwadde wa kansa nti musooke mugende mukole gundi nze muntu awagira ennyo okukebera naye ate waliwo kyetuyita emergency nti ate kakati katumale omujjako akantu aye tukatwale e Nairobi ate lulwetwadde nga tutyanga kati omuntu ne bamuleebuukanya ogwekyo obudde bukola ki bugenda waliwo omukyala twamusanga awo mu meri pasa zaaka yantwala manyi pasa zaaka ayina that spirit eyo nti tayagala kukola muntu akola ki tugenda tukanga omukyala sayidi yonna ezimbi ngeri okiraba nti kansa yakola ki yamuluma naye nga mu woodi mwe bamutadde nga muwonya nze nabeerawo katono ne mbabulira ebyokukola n'enfuluma n'enzira bweru kati kasazaaka n'asooka n'asigala ng'amusabira n'abakansolingamu naawe then ndoza n'abagamba mungere ne Dr. Kizito ne bajja aboozi gye nali nyimiridde nebagamba tugenda kukola kino nakyo naye kati olidde awo wewali omutto tafuna musana wanga omuntu yandifunye ku vitamin D every morning woodi yenyini ewunya kati awo nyini wagenda okukola ki okumutira ddala tetuganya yina ekirwadde kimuluma naye wano wenyini era wabaawo enkyukakyuka mu kiseera kitunali nga tuyinza nakumanya nti alina enkeesa eri kati bureaucracy ate mugende mutesitinge kano ate muleete kano yes ripooti ezo tuzeetaga naye waliwo ekyetaaga emergency ate n'okukolebwako omuntu abeere ng'akola ki kati ebyo abantu byebabeeramu ate kati genda okole ne kino nekiri bwe bigenda okuggwerayo ng'omuntu yabafaako naye nga sente zemuyiye mukebera wano nyingi nnyo x-rays nazibanga x-rays nkugambe ati tunabakonfaminga bamukube gundi tetunabakola ki naye ng'ate nga senior superintendent oba medical doctor buukimanyi waliwo testi zosobola okulwaninga naawe nga gwe mu bukugu n'ogamba kino kiri bweki kati ekirala ate mu ekyo ekirala tetulina kumenya abasawo kuba bo bakola mulimu gwabwe kati nze okunenya nkuzaayo eri abantu why do you wait okubeera ku ndiri okusooka n'ogwa ku kitanda eyo era enkola ya colonial mentality in fact abazungu batulekera wano okusoma just kutungira kutusiba tubeere basireebuzi baabwe we are not liberated at all bantu bameka abafaayo n'agamba nti buli myezi 3 nja kukola check-up teri kyebabawa ngende nkole vital gundi vital check-ups nkebere ku vitals zange tugamba vitals tugamba ekibumba omutima ensigo amawugwe kati n'ebirala kwe bigendera bameka bakikola kubanga omwaka wandikikoze emirundi 4 omwaka mulimu kwota nye emyezi 3 emirundi 4 babale kati abantu abamu bagenda dokita ne batunulira ebintu babirabanga ebyabagagga andi omuntu wagenda n'akola ekyo bakulabanga akola ki eyejalabya omuntu omulala n'amala waliwo ekintu abantu kirala bakufokasingako nti woba tofuluma kintu kya mutawaana nnyo nga togenda bulungi manju nga teweeyabya bulungi omuntu n'amala ennaku 4
naku 5 wiiki uli agamba kasasi kyagenda eyo mu kabuyonjo omuntu nabeera manyi dokita abantu bajja ne babeera no mu tawuni n'amala okuva ku makya lwazze okola paka lwaggulu nga tatikkudde kajja kuyita okutikkula muwe emyaka 10 kugamba agenda kubeera ki naye ekyo nakyeyagaliramu era n'anyumiza banne nti era nze bwe ngenda mu tawuni nze spendinga sente gamba nti ngenda mangi kutikkula era onzijukiza twali tugenze in my early formative years eza mu area eno ey'obujjanjabi wellness twafuna omukisa twali tugenze mu semina emu twamala wiiki namba kati omu ku basawo baffe abaali batusomesa nga munene muyimbulukufu akomeeri yatusomesa n'omusomo gwatunoga kati nkizula luvanya nti era tusomesa byonna byali bifu naye nga wali twamukubirenga ne tukuba emize tugamba nti wamma gwe musawo waffe gwaba atusomesa yali atusomesako ekyo kyenyini kyoganyaga nti mu tawuni eyo waliyo endwadde nnyingi era nze wenzija kwegamba kinkalubiriza n'okugenda emanju mu toilet zaayo era nammwe mbakubiriza temugendayo nga bwatusomesa bwatyo nga kikyatusomesa nti twewale infection zeeri kati jangu bwekola byokola ddayo ewaka gyobaotikkulira kati nakitegeera nga ti wamma omuntu kyava yali nga yenna mungi ebbuto liyiikayiike ne ku bisambi yenna atambula awejja naye olwokuba nti ena ekitiibwa kiri ekyobwa dokita tosobola kumubuuza lwaki otambula owejja lwaki oli munene nnyo nakitegeera luvannyuma liŋŋamba yalina bad habits butafuluma ate ze embeera dokita ziri nnyo ku gundi ku ludda luli eri kakati olukiza n'olumenya ziri ku ludda luli eri nnyo kakati ekintu ekyo abantu bakigayaalirira era abantu bangi balina ebikyafu eby'emirembe emingi nga kati bibalwaziza pressure bibalwaziza endwadde za sukaali bibalwaziza endwadde za kookolo oba kansa bibalwaziza endwadde ezibaleetera okubanga omuliro mungi mu mubiri gwabwe basanyalala ogutakoma kati ngaomuntu omugamba nti omanyi tugenda kuteeka ku puroguramu tukole kino nakino nti nze njagenda eyindi ebyo tebinawe tebikola ali musirasiko tayagala kukyusa mpisa ze tayagala kulira nga omugamba nno togenda kuddamu kulya kawunga okumala ebbanga bwe riti tayagala kumukuwulira nga omugamba nti ate kakati ogenda kwongezaamu ebitungulu mu byobadde olya bakusalyasalyamu ekitungulu kiramba oba 2 oba 3 bongereko enva endirwa nnyingi tayagala kulira nga omugamba nti nno ogenda kukubanga giraasi ya kyukamba oginywe buli lunaku nga temuli sukali tayagala kumuyaga nti ate kati ogenda kuddamu kunywa sukali agamba kiki oyagala kunkolaki babyagala ebyo kati awo omuntu atandika okweta obusongasonga eno ofiisi eno eriwa nina gwe nagambye eno gyosonze eno ojja tugogewaza nagenze nembaako nebyennunga nebateekamu kamulali nebateekamu yagambye nti muba mulimu gundi kamulali bizzeeyo saagala naye natakimanya nti kamulali ono kayeeni yalongoosa omusaayi wulira abantu abafuna blood clots gogamba bazijjawo butalya bintu biri essential yangambye nti bwobanga otaddemu gundi bizeeyo bakuwe sente zange saagala kundeetako kamanyiiro nafujja saagala kajanja bazeeyo akayani abagambe babiteekemu era nembizaayo naye wanyize n'obizaayo nga wasibye omutima kati awo gwokimanyi nti nno abayindi bano batukubisa birungo naye dokita omanyi nga ndwawo nnyo okulaba abakyala abali ekambulali anti balina ekizibu ajaga nti kamulali ate kali tankaze bannaaye batugamba era ndwawo nnyo okulaba omukyala nti tanywa sukaali kirazira ndwawo omukyala muga nti nave ku sukaali oyagala kusuula lino ggwanga kati awo kyegambe status kukolero kyetudiscuss nze abantu tebaagala kuva mu comfort zone ojagamba mbawulira nze mbawulira ebyo ebigambo byonna byemwogera mbiwulira bulungi naye nkyasonda maanyi esobola bamagambirawo nti sisobola omulala n'agamba nti kamule kamale okutambula wonna wonna we binaagaana nzijje kati kyokka wajja ku final hour ayagala mbugwe ate okola ebyamagero
kiwonerewo n'omuganja omubiri si gwaguleetako akajanja gulina process zaago zigukoleramu kyova olaba nti ffe tuli strict nnyo at one time ayo idea Dr. Kagwe yagireeta yagamba omuntu wajja wano nga wa myaka 7 tuddamu mmuteeka ku programu zaffe isooka baba n'entondo batawaanya omuwa ebiragiro tabiwulira n'agamba nemugamba tebaatugamba nti no tuli b'amagye n'agamba kati nasooka n'enkigaana neresistinga netufiirwa abantu aba nemugamba sebo programu yo njikkiriza as a director nemugamba ntitaddeko omukono abantu abo bana batuletera abo okuggyako nga oli agenda kukkiriza amateeka gaffe ge tugenda omumuwa okuva ku A paka ku Z oyo gweteeka ku programu abantu bagala kuva mu comfort zone tekyagalira ddala naye ate ayagala afune results ennungi kibanga omuntu nga tayagala kusoma tayagala kukola research okayagala yeteeke mu mboozi z'abamanyi naye awe opinion kati opinion ogenda gijjawa tosoma tokola research naye oyagala weteeke mu mboozi z'abaki kati be bantu baffe nti omuntu omugamba okitegeera kubanga baba n'empaka onkugambye omuntu atamanyi yasinga empaka bamanyi buli kimu era nze batulunako butunuzi ate kati omugezi kyekyoka era nanyinga nebuza nenga naye lwaki baprofesa basirika nnyo lwaki bavayo ne bayamba eggwanga kubanga nze wabweru sirina bigambo bingi bibeera wano ku muzindaalo alina bitono kati yenkola yabaprofesa kati dokita ojja kuwekana n'omuntu nga tamanyi ate nga tayagala kumanya ate okimanyi nti omuntu atamanyi takkiriza nti tamanyi akituufu ekyo kati bwe buzibu tulina nti abantu baffe tebaagala kumanya tebaagala kukola research naye ate baagala nnyo okweteeka mu mboozi z'abamanyi nabo baweewo opiniyoni gweokimanyi tulina abantu ffe batuwa amagezi engeri y'okujjanjaba abatabimanyi bedini nomugamba kati goli musawo li okumpa amagezi engeri yengeri okujjanjaba ate wa newomuwa akatabo kamu nomugamba kale kati oba oyagala okweteeka mu mboozi z'abamanyi nkuwadde kana akatabo genda okasome wiiki ejja ate asobola nosoma kwadde page emu n'omugamba kati nze gw'okalana naawe okuva 2007 ndi mu kusoma bintu bino ne leero ninga atamanyi kuba nze kyenayiga ekintu yesu principle gye yawa principle yegamba nti no mubeere ng'abaana abo abato omwana omuto ayinza okubuuza ebibuuzo nga4,000 n'owulira nga n'omutwe gukwetooloola olunaku lumu naliko chaplain w'essomero naye bansomya bayibuli taata emisana n'ekiro ng'omwana ajja n'akubuuza ekibuuzo era we nayigira bayibuli naye nga njiyigira mu nkola ya piiga twende kubanga nga nkimanyi senga ngenda nga nsamala nga sinnanyiriza bayibuli bajja kunzira miguwa era lumu omwana yambuuza ekibuuzo naye lwakuba nange ndi musajja mugezigezi si ndi mukalukalu omanye omukalukalu tajja buseera bwe bumwokyaga awo we butuuse wenjagala kyova bagaa nti omukalukalu tajja buseera kasa bumwokya butula nti bumwokyeza awo wennyini wenjagala we butuuse kumbe bumwokyeza lunaku lumu omwana yansikambula ekibuuzo nali nakava okuyigiriza naŋŋamba kati chaplain omaze otuyigiriza tweyanza nnyo senga mba mu buliri bwange nensaba nga ndi bwereere nensaba essala eyo omukama agiwulira nga teri muntu mukulu yali akimbuuziza bbanga limaze nga ndi musomesa wa bayibuli okitegedde ekyo tewali yali akimbuuziza omwana omuto yasooka okimbuuza neŋŋamba kyekino yesu kye yali agamba that childlike mind ey'okuyiga naye kati ono omuntu waayiga yakatabo kamu tajagala kuddamu kukwata ku kitabo alowooza nti ye mumanyi yekka n'omugamba nga munne ebintu bingi ebyokuyiga mu nsi muno yesu you are an engineer naye bino ebyobulamu tubitegeera nze expert waabyo nange mu bya engineering okola kyonsinga era sobola kweteekayo nga woolaba wali omukwano gwange actually nze mwita nakojja wange era olwasale twageranga netumuinterviewinga naye ngaoyinza oseka nogwa ne ku ttaka mukulu tambula emirundi kuba nali nkyali e Kampala nga gyabira nga nange gyembeera kati nga ka trading kizana nga jja nayimirako awo ng'agenda ku program abantu ne bamubuuza ebiki
muntu w'abantu lwakoma omulaba kwedyo nga yekalakasa nja kuba ennyondo nja kuba ekirobula kyase naye nga ze jole person kati nga tumubuuza ebibuuzo naye yagamba nti olunaku lumu maama yali agezaako mu advisinga ku bya politics n'amugamba maama gwe nogera bazzukulu bokyogero naye bino ebya politics ebyo bindekere nze expert waabyo ebyekyogero sibimanyi okitegeera kati abantu bateekeddwa okutegeera nti kino kyempaako opinion ddala nkimanyi kinako lisaaki amala okiraba naye kati omuntu ajja wano nina embeera yanjigiriza okubanga nsoma manyi nakola literature naye nina omwana eyanchallenging ali mwana wa buwala ate nga namutunulira nga namunyoma ati kunyoomera kwe kuleeta obuzibu namunyoma naye yanchallenginga ndi mu maaso nkutakazinga olaba ngokutakazindaalo eswaga lyonna gwalina edda twakiyitanga kuyiwa buyinja olina agenda ayiwa obuyinja bwo bwonna bwobadde okuŋŋanyiza ebbanga yanchallenginga obuyinja bwonna ne buyiika waddeyo nga tolina swaga ate naddayo nga nina okimanyi kino kiyinza okusuza mu kitabo ekyo kyokka kyampa amaanyi okuddayo okukolaki okusoma ekyo kyokka kati naffe twalina obwana kati bakazi bakulu balina n'abaana nga bumpi bunnakampinginya bwe buti nga tuyingira mu sans class 2-3-2-4 senimero kitende jjukira buli omu essomero lyovaamu obuluuza nti oli wa mutawaana gosinga kumbe mugenda okugenda mu kyetuyita kulusibu obwana kye bwatukola mu bunnakampinginya ng'obwana bugezi bufunira mu 9-10 ffe basajja bo nga tuli eno mu 6 kati ekyasinga otunyiiza nga mulimu agalenzi nze nali mutono okuva dda nga ndi figa zino ezaalagirwa kati mutwabangamu n'agalenzi gano ag'amaanyi sebo obwana buno obumpi ng'ago n'agalenzi bugasinga max zigenda okukoma nga obwana butusinga nga ekyo bana ekyansomesa ebitabo nga mpulira sikikkiriza bwana buno bunsinge ate nga si bwe busoma ennyo mu kiraasi nti buli awo busoma nnyo kabeera awo kalinga akasumagira kumbe ku magezi kwe bukoze naye nga bukuchalenginga n'ogamba mukama kati buli challenge zino zibaawo zikuyigiriza okubaako kyokola kati Katonda aleka endwadde zino ne zitawaanya abantu omuntu n'azuukuka nze ndi muwagizi nnyo wa pain obulumi bubeewo omuntu atafuna bulumi tamuvinga gwogamba lwaki obwavu bwe buluma ennyo omuntu ne bumuyingira bulungi ku ggumba ate omuntu oyo asobola okuvaamu omuntu obw'omulamwa kubanga aba tayagala kuddayo mu bulumi buki bwayiseemu kati naye omuntu senga olubuto lumuluma obulungi sukaali n'amuluma obulungi samutaimuzi ayinza osiikinga alternative n'agamba naye nkizisezza amakerenda nga dokita bwe yaŋŋamba emyaka 10 sikolaki sifuna njawulo n'ennyingo ziyongera kunnuma omutwe gunnuma buli wamu wannuma ewaka sikyatuukiriza mirimu ng'omusajja okimanyi sukaali amalamu kati omusajja oyo yayandibadde akola amalala n'effujjo yandibadde asigala mu comfort zone azuukuka naye ng'azuukuse lwa bulungi lwa bulumi so olumunzi empagira obulumi bubeewo nti watabaawo bulumi kyenji tejja kujja antiri ng'omuntu ekintu kimulume ne kimutuusa ku kisenge abamu ne bavaayo ne bagamba neetaaga kyenji ekimala antiri ng'omuntu bamugambe nti kati omanyi tetugenda okukola effujjo likususse ekyenda kyekyo ne tugenda kisalako nagaye nga bwoguyita byowunagali ekimugambe mugenda kukola ki n'alyoka azuukuka n'atandika okulya enva endiiro naye ng'azirira ku pisito kati ate bamubeetaga kuteeka ku pisito ku mulimu gwa muntu kati abasinga batandike n'okugamba nti bampe katunkuba kati neetaaga okulya katunkuba twamuyina taata waffe ng'anyotanywedde mwenga asula mu birabo ecupa ajula zigaali ne bamugamba kati puleesi ekuli bubi muganda waffe teyatandika okulya bukabbawero ka katunkuma buli lunaku okukakanya puleesi omulala twamulina ate dimansita wange somero sijja ddogera nga mukulya emmamba
akwata ekisooka mu ggwanga. Emmamba naye erina obuzibu. Alakbar. Omanyi obuzibu obuli mu mmamba? Omuganga. Nkubuulira. Nze minisita w'ebyo. Ogenze. Otusiibudde. Emmamba yennyini. Ate gwe ensi ensuubizo onoogituukamu. Omusajja ali emmamba n'agejjuka yenna naye nga ng'ewuumira ku nnyanja. Gwe gw'omanyi atambulako wano nawali yenna n'aweekeera. N'agenda sisitemu gye twalimu be basinga amalwaliro mu ggwanga. Ne bakolako kye bakoze ne mugamba ebintu bikoze eki. Ebintu biganye. Ne bamugamba naye kyetuyinza kati kyetusobola okulikomendingira. Ne bamuteeka ku salape y'akatungulucumu. Agezeeko okulwanyisa omutima gugenda amasavu mangi naye nga wotula naye obanga avudde n'ekifa ky'emmese. Engeri gyawunyamu ebikyafu ebimuvaamu. Kuba ye katungulucumu akamula takutya nti oba oli pulezidenti oba oli ani. Kati oli agamba nti nze ndya katungulucumu mpunyenga ebyo si katungulucumu si yabaawunya gwe abaawunya ebikyafu ebikola ki ekuvaamu. Kuba kati eno emmamba bw'otunuulira emmamba ebeera wa mu kitoogo omulimu gwayo okukola ki kulya bikyafu ebisengejja ebijje mu ki kyekimu n'akabizzi era ffe ku pulogulaamu yaffe tekaliiko. Kubanga mu nsi eri eyasooka tewaaliyo tugiyite ki Jinja City Cancer gundi authority. Jinja City JCAA authority. Oba ekamba gye bayita Kampala City Council Authority. Tebyaliyo abo tebaaliyo. Kati Katonda yali yatonda nti buli area ng'ateekamu ekinywayo obutwa ekibujjayo mu nnyanja ezo mmamba zikasulu kyobubira biddugavu biringa misota. Eno ku nsi akabizzi ke kaali kasinga okukola ekyo kekakola ng'ekimotoka kyakasasiro. Kati w'okalya kitegeeza kasasiro oli yenna avudde oli emmamba kasasiro ono avudde mu industries avudde mu malwaliro avudde mu mukokka avudde no ku nsi wagifayinali bikukire mu bitoogo yennyini gw'owoolidde taata era ekiddako ye kansa. Emmamba yennyini erwaza kansa. Kyolya ebikirimu by'ofuna tewali shortcut. Kale dakika ziri 16 ezakayita ku ssaawa 5 ez'ekiro kya leero tuli mu puroguramu OPFM Doctor. Tuli wamu ne Dr. Patrick Kizito olunaku lwa Sande ennaku z'omwezi ziri 6 mwezi gwa 9. Twesimye nti tuli naawe newankubadde nti abasinga muli mu bitanda mutuwuliriza empewo yo nnyingi nabadde program nadde ngenda gijjawo ya OPFM nali nagamba nga tukoma kweri naye bwe nayogeddemu n'abantu abazo tukyalirako nibagamba ssebo tukuwuliriza era omukyalo omu yakisimbyeko n'amannyo omanyi kibaite ekintu ekisimbako amannyo kitegeeza nti nno okisimbyeko essira ye ŋŋambye kati gwomanyi nemugamba sikumanyi nambuuza kati gwogamba nakumanya nti onzi simanyi ŋŋamba nkuwulirako yo puroguramu nemugamba njagala tugize mu kifo ekira njagala kwogera na management nagamba awo nyini bwoba ogireka kuba tuba tumaze emirimu gyaffe gyonna era leero sibali tugenda kukolerako nali sikugamba kati kwebali abantu bakola ki bawulira bulungi jjo. Ate jjukira puroguramu eno Pastor Zaka yagimpa nali nze nsabye ya wansi ng'obudde bukye naŋŋamba nedda ssebo puroguramu erina kubeera awo kuba ye muwuliriza waffe asinga. Kankuwa amasimu 0703921921 ali mu buliri ali mu ddiiro awandika akanamba kano 0703921921 tulinza ebibuuzo byo ne 0786772621 0786772621
0703 92 ndozo zikuta bulungi nnyo. MTN 0786 77 26 Airtel 0703 92 Hello. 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 Taliyo. Kale. Yebase. Meddo kubanga ayogera. Hello. Hello. Wanji. Hello? Wanji mama. Hello. Hello, ubalo kweza. Webala okuwuliriza mama gwani? Ndenze Sumaye Mpumbe. Sumaye Mpumbe, buuza Dr. Kibuuzo. Wanji Sumaya. Sorry, omazate n'obuukako sitegedde wache bwekikutuuseko. Hello. Wanji. Kale se unawe jebale. Unayongera n'ondo batema okuva enyenga. Sawo zenne ekizibu. Olubuto olunuma nnyo. Kuba mukundi okukka wansi nga mu mbira. Naye bwe ngende manju sifuluma. Soka bwe mba ngenda. Ngenda omuntu ayagala nga mpulira nga njagala fuluma naye ngende manju sifuluma. Mbadde nsaba onnyambeko. Jangu buzze nkya wano ku leediyo tujja kukuyamba. Mukama akumala bali kuweereza. Kale kasenyenga si wala jangu kira wano ku leediyo tuli wano ku Boja Road ejjinja mu kibuga. Kale. Hello. Wanji. Webala okuwuliriza. Ono Fred yakamulisa okuwuliriza. Kakati dokita oyo yebale kusemeka ayogedde ekyokulya amasavu. N'okunywa enniimu. Ate n'agamba nti eri emmere yonna akawunga mode spinach yonna omusobirira kati jala tuwulire oba olina kulya emmere kika ki. Ekirala amasavu n'enniimu obikola otya n'ebwendiirwa olina kulya konte ki olina kubirya ddi. Mwebale nnyo okuweereza. Kale tweyanze nnyo. Amasavu okakola otya ogalya buli lunaku masavu gakiye gambizi masavu gakiye okakola otya. Kale kakuddemu. Hello. Wanji. Kale sebo webala kubanga otuwuliriza ani gwe njogera naye? Remy okusinzira wa? Nga nsanyusa okuwuliriza. Remy gwe mmanyi? Nga nsanyusa okuwuliriza taata. Kati ekibuuzo kyange omusawo kiri nti buuza. Bwentambula ennyo mu nnyingo omunnuma. Ekyo kyekibuuzo kyange. Mu nnyingo muno ez'amagulu ziba zinnuma. Mwebale tuweereza. Kale neyanza nnyo neyanza nnyo. Hello. Amina, yebazibwe nnyo mama. Kale webala otuwuliriza. Suzani Kuwanyama. Mbuuza. Mama wange yagenda mu ddwaliro ne bamukebera. Gamba nti alina puresha. Nga Lucy talaba bulungi. Kati nnyinza okujja n'ebiwandiiko bye dokita namuwa eddagala. Kubanga ali mu kyalo. Kisoboka kasojja n'ebiwandiiko ebimukwatako. Kisoboka kasojja n'ebiwandiiko ebimukwatako kisoboka ofuna eddagala n'amagezi. Kale neyanzisa. Wow. Hello. Wanji. Amina, yebazibwe nnyo taata. Mukisa Mukisa nsanyusa okuwuliriza.
Amina. Kale so. Hello. Webala okuwuliza. Faizo zose okuwuliza. Amina. Amina sebo. Amina sebo mukulu Faizo wale kubeerako. Amina mukama yebaziwe. Kale taata tujja kuba tugirinze. Kwali akuwulira. Wow. Hello. Amina ebaziwe nnyo taata. Tuli wano ku Oboja Road wangu tusa mu kibuga Jinja. Ogamba wa boda nakuleeta ku Oboja Road awali Evangelist Church. N'abagamba nti n'abantu bali bapasa Zakali. Oba n'obagamba nti mundeete wapasa mutwale wapasa Zakali bajja kuba bakutuusa bulungi nnyo. Sorry. Mzazi novako. Nitajikala kuwa ku messages ziri wano. Nendo zokansoka nzije gundi amasimu ano katono. Hello. Wanji. This is OPFM. Yes, please. Yeah, who is this? I'm calling Nora from Ugembe. How is Ugembe, Nora? I'm fine. Thank you very much, Dr. Kizito. I always hear your program. Amina, thanks for listening. And thank you for listening. Okuja kamula TV. Kateto kubiri. Njagala nange okugejjako endyendere ki sobola okufuna omubiri. Lya kawungako. Pardon? Lya kawunga. Ngakensinga okulya. Awo ojja kujja tukuteke ku program kirabika endya gy'okalyamu si nnungi. Ate okunywa ekigaji nsala nnyo okunywako ekigaji kinkola bubi. Ekigaji okinywa ebbanga ddene si kirungi. Not naye once in a while. Once in a while that is fine. Kasatu kikamulirako eddiba oba olina oddiwaatako. Kale. Thank you. Welcome. Hello. Webala okuwuliza. Ivan nsaza okuwuliza. Wali wano otumidde naawe. Oluyinjayinja. Kale. Hello. Wanji. Wanji sebo. Gwani tatero sinzidewa. Kale. Hello. Yes, sir.
awuliranga obubwo okutuuka mu mubiri kati embeera eyo obuliri bulina abagumba mu kiri kitundu kujja wansi okuva mu kiwaka. Ddamu ekibuuzo ekisoose ani yowaawa? Ali wano waggulu w'omusajja wajja n'azimpa ate ne kibala ne kigula okiyinzako kigira kati nendowooza nti oba ohambi awadde waayita kale naye nga kati nzeeno najja kukola kati mbanmaliriza ngenina kuno kale tweyanza agenda kuba nga akuddamu kale tweyanza dakika ziko 29 ezakaita ku ssaawa 5 kino kyaleero tuli mu program OPFM Doctor wamu ne Dr. Patrick Kizito okuva mu Miracle Health and Wellness Center. Banafe abagadde okuba nga mutegeera ebisingawo ku Dr. Patrick Kizito bali ku Telegram, Notebox, Viber, WhatsApp ate zino zigenda osobola nozikubako direct nosobola okuba nga oyitamu teeka namba zino 0772 814 879 0772 814 879 abali ku Airtel 0752 836 34 0752 836 34 ne 0704 not 78 kikumi 3 0704 not 78 13 bannaffe abali ku mitimbagano egy'enjawulo abali ku Facebook page teekamu Miracle Wellness Products oba teekamu Dr. Patrick Kizito abali ku YouTube abali ku YouTube teekamu Wellness News TV oba Miracle Wellness Products abali e Kampala agenda ku Zana Entebbe Road ku Honora Plaza ojja kubanga bafuna bulungi nnyo ate abali Jinja Kampala Road opposite Manson Hotel. I think enduka tunaba kubanga ogendayo sebo ne very soon kale okutegera bisingawo namba zizo abanafe ab'ejjinja 0772 814 879 oba 0752 836 034 jakuba tufuna bulungi jjo nalubyenjagade okubanga nkuwa soko mpa ebyo dde mutwale bitano so message ziri ku gundi twale 55 message zonna tuzigyewo then tutwale n'amasimu 55 tusobole okufuna abantu bangi tubasiibule wali kusaamuka esooka what is the health remedy for urinating on bed beyond age? Aba inotereza blada ye omuntu oyo tukyusa byalya okulaba nti blada sphincter muscles ziguma kubanga omusulo guno wegujja mu blada oba mu kali akakollectinga wano waliyo ekinywa ekigusiba obutamala gafuluma nga tegukiriziddwa kati ezo sphincter muscles ezinafuwa nti oli aba yeebase zitabuti so ekyo kyaba yeetaaga otereza kale tweyanza ogambye nkwateko erineri message tuzimalewo zonna then tukwate ebibuuzo olete ebibuuzo byowandiise then tukwate 5 nagambye nti praise God Doctor and Brother Katete. Nagama, this is Suzanne from Mbale. How can I get healed from bronchitis beside injections? Bronchitis awona kubanga kibayita bronchitis kirwadde ekikwata bronchos oba buli obukuŋŋaanya empewo mu mawuggwe kati kiba kitegeeza nti buli inflamed endwadde kasojjulira kakagambo itis sinusitis awo waba waliwo engeri y'omuliro waba wali inflamed kati kiba kitegeeza nti obutungulu buteekeddwa okuba kugundiye obutungulu nti bujjawo omuliro naye tumwongerezaako ne madagala amalala ekinzaali tekyandibuze ku nsonga eyo tugamba
turmeric naye nga omutabuddemu pepaline tetugamba bunzaali manya nti batabula ebintu ogamba kinzaali ate naagula bunzaali butukanagamba katulaba omusajja oyo yandagirira obunzaali tebunyambye sigambye bunzaali ngambye ekinzaali ekinzaali kiri ekiringa entangawuzi kati ensebe tekiba kiganda oyo ali bugishu kigishu ekinzaali kati abali ebusoga kiba kisoga ekinzaali ekisoga so kati ekyo kinywa oba noteekanga mu mmere yo gyogenda okukola ki okulya awo otandika enteekateeka egenda okulongoosa amawuggweego twawana eddagala onagambye nti dokita ndi lubuto lwa myezi 2 naye nkyayonsa omwana wa mwaka gumu n'emyezi 6 omwana mugjeeko kibi okuyonsa dokita si kibi okuyonsa mugjeeko awezeza oledde omwaka kati otandika okufa kuona ali mu lubuto kiddemu dokita anti agambye ali lubuto lwa myezi 2 ate akyayonsa oli ow'omwaka ogumu n'emyezi 6 tulaba nti naalina ekyejo kale onagamba dokita omwana ajja amufunire body booster amugje ku mabeere omwana ate naye ajja era yeefunire body booster amuyambe kuba katulidde ali mu trimester esooka onagambye nti dokita tulina omwana wa myaka 7 naye yazimbazimba omubiri gwonna from medical check-up they told us his kidney are not in from the medical checkup they told us that his kidney are in water. What is the cause? aleete ebbaluwa ezo tuliviewinge tulabe ekyo mukolera ajje nazo n'omwana yennyini ajje naye nze mbeerawo wano ku radio pasazaaka yatuwawo office mbeerawo okuva ku makya ssaawa 2 paka 9 wiiki eno nyinza okugendako e Kampala ku Wednesday ne Thursday naye nga tekijja kugaana era mirimu gyano sigala nga gikola ki enkya wendi enkya ku Monday wendi Tuesday wendi Wednesday ne Thursday kikyali tentative nyinza okugendako e Kampala okukolerako ku gundi yaffe y'e Kampala. Onagame doctor, I'm feeling pain in my throat. What should I eat? Even cough. Kadowe kayunga yettanira nnyo obutungulu n'enva endiirwa oba byonna ebirimu vitamini C. Ekintu kyonna ekireeta kofu ekintu kyonna ekireeta emimiro okusiiwa kyetaagamu vitamini C kigibweyo n'okubusinga immune system ye. Naye abalala emimiro gibasiwa nga balinawo gundi kyetuyita strep oba streptococcus bacteria kati oluusi ayinza okugya ntumuwamu ku bujjanjabi. Onagama, thanks for the message, doctor. But what could be the use of oranges? Oranges, omulimu gwazo kwalukanayizinga mubiri kubanga olumu omubiri gugenda ne gufuuka so much acidic. Ng'oggyeko olubuto lulina kubeera acidic duka Katonda watu yalutonda. Naye ebisigadde wetutunulira pH y'ebitundu ebyo ebyenjawulo, pH y'omusaayi gulina kubeera alkaline. Alkaline, that is from 8 above. Okay. Mukiraba. So kati abasinga ogenda basanga bali mukaaga mu 7. That is too much acidity in the blood or in the body, which causes obuwuka okufulalishinga okufuna ebuzaalya nebanga obeera mulwadde. Kivula nti abantu abamu babajjanjaba infections nga teziwona. Buli mwaka ku mwaka basoma mugamba olina infection ziri mu plus kale tusanzeemu past cells tusanzeemu biki mwaka ku mwaka n'abeera ku ekyo. Onagama, thanks our doctor. Like I'm asking about what should be recommended breakfast. Is it good to take hot water before eating anything? Doctor, what is the food that includes the fats? Is it cooking or is it cooking oil? Or doctor, also what causes some people to grow short? Doctor, is it good to eat your blood in case of small wounds?
ate lwaki olya blood anti kati dokita ojjukira bwe batugamba nga ng'ofunye kawundu obanga weetemye oba weesaze katugeze obadde owaata amatooke oba obadde osalaasala muwogo ng'oyagala salasala katogo kati n'ojja n'ogira bwoti accidentally akaame ne kakola ki ne kakusala ojjukire batugamba nga tukyali bato nti nuno omusaayi ogukole ki wabeere nga wasiba kati ekisula kyagezako okuba nga abuuza omubiri baguwa vitamin K. Vitamin K ekwatagana ne system eya platelets nezikuba kyetuyita clotting factor nti senga ekintu kikufumita oba kikusala gwomubiri gumanya ekyokukola era awantu abo omusaayi gukulotinga ne gwekwata kitegeeza nno oba tolina ebyo tegugenda kulotinga ogenda kusigala ng'obulidinga so just oba olina kutereeza byolya nti bw'otereeza byolya gwomubiri gumanya ekyokukola in any circumstance. Ampoze kirala bannaye kwe tuli ku Facebook we are streaming live tuli ne Lawrence Israel nga yakutte ebintu ebyo akutte kamera abikutte n'abiteeka ali ku mukutu gwaffe ogwa Wellness News TV and Radio guli ku Facebook ogenda mu groups. Facebook erina kyetuyita pages erina accounts neba ne groups kati tugutadde byonna byenjogera nga wobiwulira ku ebiri ku video right now we twatandise okukola program Wellness Radio and Television. Onagamba ati yellowish urine what can I use and when I eat posho I have a heartburn what could be aleka toba ofuna posho omwagaza ki omubiri kasa kugamba ekintu kyesonyiwe gumaze okulaga nti oyo posho tegumukola ki tegumwagala era tojja kufa wona omuvaako gumaze okulaga ekirala kiri kyagamba ekya yellowish urine ako kabonero asooka akole check up ajje n'empapula ezo tumuwa amagezi kuba ojja kubeera n'omusulo ogwa yero ng'olina enziku that is gonorrhea obeere n'omusulo ogwa yero ng'ekibumba kyo kyekirwadde olina either jaundice oba liversitis oba hepatitis oba ekibumba nga kizimbi kituta hepatomegaly ng'ekibumba tekikyakola bulungi mu bufunze okitegeera oba ng'olina omusujja gw'enkaka kyetuyise jaundice kati ebyo osobola okuba ne yellow urine n'obeera ne yellow urine nga tonywa bulungi kimala kakati awo tugenda kugamba kisosooka ogenda okola check up ojje n'empapula ezo ojje ne report eyo rather. Onagame, thanks doctor for teaching. I'm asking about the itching of onions as you cut them. Is it healthy for the eyes? Doctor, what is the meaning of infection? Kati obutungulu busaane bukabya amaziga agomanyi gaabwo kubanga nekyejjudde amaanyi kyetwayise energy. Ate dokita abamu batugamba nti akatungulu ako bwe okasala ne kagenda ku maaso ne katandika okuba nga vaamu amaziga kabanga akanaaza amaaso era kaba kagaddaabiriza tomanyi nti obuwuka bungi bubeera ku maaso okwo kaba kagaddaabiriza ate era kikikulaga nti nno kino kyogenda okukozesa amaanyi kubanga obutungulu bulamu enva endirwa zibeera nnamu naye ate ennyama eba efudde wadde okimanyi ekyo ennyama eba efudde eba nfu kale gwali oliddeko ente nnamu wagiryako nedda eba efudde kati ate nga tugenda kugonaga njagala eri gundi ennyama eri fresh naye ng'eba fresh baba bagise tulaba nti tulina ekizibu mu bwongo naye obutungulu obuleeta nga bulamu n'obulya kendo n'omuleeta nga mulamu n'omulya kyukamba n'omuleeta nga mulamu n'omulya kubanga naawe oli mulamu okitegeera kakati kira kyabuuza nno what is infection. Infection kitegeeza okulumbibwa obuwuka obusirikitu kati infection ekintu ekyo kyeba ekutte we wava erinnya okugeza senga ekutte mu reproductive system ntugamba nti akati olina ki olina candidiasis oba gwe bayita candida anti kati olina UTIs urinary tract what infections kati olinamu infection naye ya malaria so ekyo kibayita infection so kisinzira kikuttewa
kibayita infection lwakuba nti abasawo tebakinyonyola. Dr. omwana wange atawanyizibwa obuwuka okwetakula emabega gyafulumira nkoze ntya? Amudiwaminge omwana lekerawo muwa ebindaazi, lekerawo muwa emigati, lekerawo muwa sukaali. Mukamulire juice ava mu cucumber, juice ava mu butungulu, juice ava mu kedo, ojja kulaba ng'omwana ali kiriya bulungi. My lover has got a lower abdominal pain, which even made her faint. What may it have been, and how can we make it to be eliminated? Kyuse byalya emirire egisinga tulanye okulikomendinga ketogenic diet lwaki nti eyina ebirungo byonna. Ketogenic oyinza okukwata bikedo 3 n'oteekerako eggi oba siiko oba fumbe oba ekifi kyekyennyanja oba ekijiiko ky'ebinyeebwa, okiraba n'oteekerako n'envendiro. That is a diet eweddeyo, tekuli matooke, tekuli lumonde, tekuli muwogo, naye ate erimu ebiriisa byonna. Proteins mweziri, emmere erimu ebigwagwa kweri egenda okuyamba okufuluma obulungi, ate n'amasavu kwegali agagenda okutukolera za ketones kwe tugenda okulwaningira, then omubiri gweddaabirize. Naye kati kiba beta najja nze wendi wano n'enkya ngenda kubaawo kuki yenkya ngenda kubaawo kuba ssaawa 2 paka 9. Jangu twogere ensonga. Ate fe omuntu muwa obudde omuwa eddakiika eziwera 10 eziwera 2 nenyunyulako. Nze kinsanyusa nnyo okukola ku bantu nga 10 olunaku naye nemba nga mbawadde ekintu ekituufu. Tekingasa kukola ku bantu 10 naye nga tebagenda kuwona. Kituba nti omuntu nze muwa obudde. Era mubaamu lwenkola ku muntu ne tuweza n'eddakiika 3 abali ku reception ne bajja ne bagamba dokita oyo ng'omuluddeko abalwadde nga basimbira n'ogamba noono naye mulwadde gwendiko. Bagumiikize lwaki nti tekingasa okukola nga mpapapapa omuntu aleme kuwona. Ate tekingasa muntu kumuteeka ku programu n'amalako omwezi ogusooka gwakubiri gwakusatu myezi 6 mbwera tukyali ku ekyo. So fe kino tukiwa time. Jangu twogere, jangu weebuza okwebuuza kwa mutwalo gumu. Gwe munnaffe atuwuliriza ng'osinziira eri Mukono, osinziira Seetakuddeyo ogenda wali e Kampala, okwebuuza kwa mitwalo emeka? 2 Konola Plaza ku mwaliro ogwokubiri, ekizimbe kiri opposite ne Mopetro ku luguudo lw'Entebbe, awo bayiteza ne bayitawo ku kapande k'Abasiraamu. Era bonna bali mu public transport bamanyiwo. Oba n'ogenda ng'obuuza n'ogamba baneke bwe bayita kapande k'Abasiraamu yeewa ku luguudo lw'Entebbe bajja kulaga nti awo wenyini bwe tuli ekizimbe kya Kakobe. Abali Jinja wano ku radio station wenyini wali office yaffe, naye nga tugenda Jijjawo tugitwale wali okulina na Mansions Hotel Kampala Road opposite ne Moves. Wolaba ekipande kya Mansions Hotel ekyo ekikomera kyolaba egundi eziri awo, rooms eziri awo wagenda okubeera mirako. Ono agamba nti Emma Enyenga alumizibwa mu lubuto ate n'agamba nti tafuluma bulungi. Ajje tumuwe eddagala erimuyamba ofuluma, ajje eddagala weriri ate tumuyigirize n'ebyalina okulya. Abantu abasinga tebamanyi byebalya, bali kubikwate nti twakula mama afumba akawunga n'omuceere n'amatu. Kati oyo yina sitaaki ng'omuwaani. Akawunga sitaaki, omuceere sitaaki, muwogo sitaaki, naye abantu ne baprofesa byosanga ku maka gaabwe. Oli ne bamuterako nga profesa egundi emimbati, lumonde, kawunga, muwogo ne bamutera ku sowaani awo. Oyina sitaaki tolina kyokyusizza. Anti mune batugamba balance diet. Akawunga sitaaki, muwogo sitaaki, lumonde sitaaki, omuceere sitaaki, kati si kyokyokola. Lyako kimu kimala gukama nti leero tugenda kulya miwogo. Teekerako envendiirwa, teekerako ekyennyanja. Ati that is better. Naye muwogo, lumonde, kawunga, muceere. Odiddemu ddala ekibuzo kya Fred Ekamule kubanga yabuuza nti mmere ki gye tuba tulya. Agimanyi. Naye katoyo Fred omujja kawunga. At least bakutuma ekkalamu ojja ku bigere. Agaana olwa kalica. Kati abantu balemu okwawula kalica. Balemu okwawula eddiini zaabwe ne gye bakulidde n'ebya nutrition. Nutrition ebintu birala. Nutrition ffe tukugamba nti kino kyogenda okukola na kino. Kuba ffe tugoba nutrients kyetwagalayo nti omuntu asobola okulya akasowaani kati niwe kati naye nga kajjudde emigaso. Gwe n'olya ebbaketi y'emmere nga temuli migaso.
Remy Ekayunga agambye nti atambula katone nyingo nezimuluma. Akadiye yetaaga kweddaabiriza. Akadiye akuze ba. Anti waliwo okulanga ekiseera kyo tekinnaba kutuuka. Kyetuyita accelerated aging oba ages. Nga buli oli ebintu ebirimu sukaali omungi. Okitegedde? Bano abalya nti kawunga, lumonde, muwogo, mucere ku sowaani etya? Abo tebakaddiye ebitooke byebigwo. Oba okyali muto mu myaka naye nga gwe sipiidi kw'okaddiira ndala. Kati nze abantu banneewuunya nga wenfaanana bwe nti bwe nali mu high school 23-24. Kati tulina mikwano gyange ba Solomon Serwanja w'okwenibs gutulaba nti akadiwa ku sipiidi etikatya naye ng'ate ebyo Solomon byali bito nga ffe tubisinga obukulu. Naye nze kasa nagenda ku puroguramu eno 27 ebyokukadiwa n'embivaako kati jasi nasigaza kubala myaka nti mpezeza bwe kiti naye omubiri gwange gwo gwalemerayo. Olinga nze. Tunneefaanaanyiriza. Mpozi ng'ovudde ku kikalaayi onoova ku kikalaayi ojja kutereera. Kati ate Lawrence Israel yagezezaako okunfollowinga era ajja n'ambulanga ne dokita gwinga tokaddiwa. Okitegeera? Susan Wanyama agambye pressure ndozo nomuzeemu baga agambye nti omuntu yenna ng'olina obulwadde nga bukuluma agambye mukadde amulete agambye nti mukadde pressure kasooka tubakubirize omuntu ng'olina obulwadde nga bukuluma bakujjanjabya emyaka 5 myaka 6 bagamba baatugamba mbu tebiwona gwe situla busituzima baluwojje ebisigadde gw'onoomanya kyolyebaza Mukama. Omuntu asulama baluwajje ate kati ffe twogera bwogezi nsaba Mukama omwaka gwali gwa 27 nali maze okuteekateeka nga maze okusalawo ne ngamba mutuufu bino ebyamadini byembaddemu tebikola njagala kati nyingire mu Katonda nkola emirimu gye. Kati waliwo akayimba nga kagamba nti we speak to nations. Nze essala yange gye nasaba Mukama saamusaba ssente newankubadde nga kati azimpadde. Nze namusaba ekintu kimu nti Mukama nga wempulidde oluyimba luno nsaba nange njogere eri amawanga. Kati ffe twogera eri amawanga ne gawona. Ono agambye nti okitegeera Kamulali sookoleko okusoma ebya Kamulali nzikuse ensonga eno mpulira nze njogera eri amawanga ne gawona. Abantu bawona mu Amerika, abantu abakyannemya okuwonya be bannayuganda mputtuye batawaanya. Abantu bawona mu Amerika, Canada, South Korea, Jordan, ekitundu kya Buwalabu kyonna wali atamanyi. Nakisaba Mukama nti I want to speak to nations. Abantu ne bawona nkugambye bakyagaanye okuwona bawona mputtuye batawaanya. Nze omukyala awulira audio ya Kulovu ne kuno kwali ku WhatsApp. Ati alina senga wange yeddira mamba era we yakizuula twafuuka bamukwano era mpita mutabani n'okutuusa kati. Era senga n'okutuusa kati akyampa sente ze namwegobako ne mwekweka. Okitegedde? Naye we yawona bw'ati awulira audio nali nsomesa ku Kulovu ze bayita seyigiza amaloma obwo nga rheumatologist we amujjanjabidde emyaka n'emyaka kyakola kumukoonako buyondo ku nnyingo wamubuuza wakolaki emyaka n'emyaka nga kyakola. Nawulira audio nali ngisomesereza eddakiika 9 n'obutikiti 13 ku WhatsApp n'agamba kandaba abafere bano ab'e Uganda. N'agenda n'agula omuntu mu America Framingham wemba nnimba ensi erinjulira. Omwezi ogwa ennyingo zonna ne ziwona. Omanyi ekirabo kye yampeereza iPhone 7 Plus nga sigirowooza nga nako gikwata kubanza sente abazimpereza sandi giguza nali nje zigulamu ekibanja yagimpereza ni box n'engamba Katonda wange kikino mba nkyali awo ntalamagga Easter netuuka n'akwata kadde kalamba n'akampeereza from America simulabangako. Kati gwe ng'oleeta abawano mputuye batawaanya. Namaliyo message zino. Nora agambye nti Kamulali omungi. Mulungi. Ate kati ekimuliisa omungi kyekyo olaba emputu ya wano. Ebyo nze bye bintabula ne bagamba Kizito oli mukambwe. Ekikuliisa omungi kyekyo gutomanyi kigero ky'olina kulya. Kyogamba etamanyi kigero ky'alina kulya. Kati ebyo abantu bebabeera mu kifo ky'okukola ekintu ekituufu nti ate kati gwe ndi omungi ate we ndi omutono. Kati ng'obeera mu ebyo. Onna gamba nti Ivan Enawanyago alina mukwano gwe alina omwana alina ebisente.
ebyo bisente biwuka bimujjudde omwana amudiwaming naye kati bo bagenda bakozesa diwaming enfu. Diwaming guba mubisi gwa kedo butungulu nga byonna obikamulidde wamu abalina blender benjogera nabo abatalina blender mwe munoonye ekibanja wakati kuba kati abantu bano kyenazudde sigenda kuddamu bakwasa gloves omuntu omuganda kola kyaka ate nze sina kakamula kati bo tolina kakamula gwe mbozi zaffe ziveemu va mu mbozi z'abamanyi ng'okambuwadde sigenda kuddamu kwasa muntu yenna gloves kuba abantu batufaako mu bintu ebyokusaga kyokka ne bamaani bazanyira ku linnya lya mukama mbu mukama waayagadde ng'ayagala atya nga bw'oli mu bulagajjavu so kwata ebintu bikamule alina blender kwata obutungulu kwata ennimu kwata kedo bikube teekamu amazzi tabula nga bikwafu nga olaba yogati omwana muwe giraasi bana myaka 5 kudda waggulu mwaka gumu muwe kakoota giraasi kimuwe kumakya mu ttuntu n'olweggulu kikole okumala weeks 2 olaba oba naasigala n'ebiwuka mu mubiri. Dr. Patrick Kizito, thanks for the teaching. Tuned, what did you eat? Ndowooza abadde abuuza ggwe. What did you eat? Ndowooza abuuza ggwe. Obutakadiwa. Ndowooza. Ajja ndabe jangu ndabe. Wakati atondojjo kati oliyo mu blanket webisse gyombuliza mu what did I eat. Kati Dr. Tuzedde kikaziri mukaaga. Anze namaze dde okusomesa ne woosiibula abalwadde abantu abawuliriza lira we mbayita abalwadde nate manyidde ebyokulwalira nze namaze dde nze kase nasomeseza eddakiika ndoza kasoke mbakwate funayo nga babiri tuve wano friendos babiri basatu. Hello wanji Mama Hope tutsanso kuuliza Amina mbuuza kiva ku ky'omwana okwerimikanga n'ava omusaayi mu nnyindo. Ekisooka ekyokubiri omuntu okuwulira ekyoyoyo ekyokulya evvu kiva ku ki? Ekyokulya evvu kale Mama Hope omwana alina obuzibu mu nnyindo alina obuzibu ku system yetukiyita epistasis mulezi tumuteeke ku pulogulaamu y'ebyokulya entuufu kati ye amala gamugulira bindaazi bigaatigaati ebyo Amina ebazibu ennyabo Jeno osinzidde wa olukubabuuza Amina Woli waliwo ebireekana tetukuwulira mubiwulidde byabuuza va wali ebireekana otubuuze mujjeeyo teekayo omulala tali siriya olaba byekugamba banze bannayuganda gundi ogizizza mu magic kakati katuddemu amaliva abakyala be batera okuba ne bino ebizibu kuba baagala nnyo ebintu ebirimu sukaali omanyi sukaali ayonoona mino